السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، amatendo ga Allah subhanahu wa ta'ala tumsaba Allah soksa milembe ku nabbi sallallahu alayhi wa sallama atuwa Allah tutie Allah wonnawe tuba tuli tumagaye Allah tongera kumegayira soksa milembe ko kitiba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Minu jaffe bakiriza tulongose nga tukola kulwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tugenda kwanukula ebibuuzo byaffe biidhinihi subhanahu wa ta'ala. Kusaba Allah tusaasire tubyanukule munyanukule entuufu nga twanukula okusinziira kwagala kw'emitima gyaffe n'ebigendererwa byaffe. N'ababuuza naffe Allah era tusaasire tuleme buuza nga tulina ebigendererwa byaffe ebitali Allah subhanahu wa ta'ala. Tubuuzenga Allah kuba nti twagala kutegera ddiini ye nakunoonya bitutuuse eri Allah subhanahu wa ta'ala, tutuuke eri Allah nga tuli mu mbeera esingayo okuba nti nnungi. Butagenda wala nnyo biidhinillah, katuyite mu bibuuzo byaffe. Ekibuuzo kye tulina ekisooka muganda waffe abuuza, kiramulwa kitya okuziikula abafu oba okuziikula omufu ne tumuteeka mu kifo ekirala? Kiramulwa kitya okuziikula omufu oba abafu ne tubateeka mu kifo ekirala? Ekimulwa bakita nabshu al-qubur oba al-qabri, okuziikula kaburi, okuziikula entaana netujjamu omuntu, tuyinza okumuzzaamu muyo oba okumuteeka mu kifo ekirala. Naam, tugamba bebitiibwa abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala wabillahi tawfiq nti Allah subhanahu wa ta'ala yafuula omusiraamu omukkiriza n'amuwa ekitiibwa ekyawaggulu ennyo, era n'atukakasaako n'akifuula kyetteeka gye tuli okubeera nti omukkiriza tumuwa ekitiibwa, tetuzanyira ku kitiibwa kye. Kivula abali abakasuukirira omuntu n'agamba nti gundi yayenze nga talina bajulisi bana. Yalagira Allah subhanahu wa ta'ala mu suratu Nur, fajiriduhum 80 jalda. Naimira mu hijjatul wida woni abalagira mu bakube embooko 80 talina bajulizi, ayagala okola n'ekitiibwa ky'omukkiriza. Bwe yatuuka wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu hijja nga Nabi sallallahu ali mu hijjatul wida, Nabi sallallahu alaihi wasallam watuuka mu hijjatul wida, bwemira mu basahaba abaali abangi ennyo yabagamba nti banange, ala inna a'radakum wa dima'akum wa amwalakum alaykum haramun. Kyenjagala mu kyabitiibwa, yabagamba ebitiibwa byammwe tebizanyirwako. Totyoboola kitiibwa kya mukkiriza. N'ebirala bye yabagamba omusaayi ne ssente sallallahu alayhi wa sallama. Bwekityo omusiraamu wa kitiibwa mu bulamu bwe, era ne bw'aba afudde ekitiibwa kye asigala akyakirina. Ekitiibwa ky'omusiraamu tukikuuma, tetukityoboola mu bulamu bwe, ne bw'amala okufa tusigala tukyakuuma ekitiibwa ekyo. Kivulaba hadithi entuufu eri mu kitabu kya Imaamu al-Bukhari sahaba yitibwa Abdullah ibn Abbas, shahida jinazata Maimuna ummi al-mu'minina. Mama wabakiriza Maimuna bwe yafa omu ku bakyala ba Nabbi sallallahu alayhi wa sallama, omu ku basahaba abaaliwo mu kumuwerekerako yali ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu kifo bakiyitanga bi sarafin, bakiyita saraf, kyekifo bwe bali bagenda okumuwummuza
mamu abakirizono Maimuna radhiyallahu anha nabagamba faqala Ibn Abbas abali bastudde ko bali bamusitulidde Maimuna kyala wa Nabi sallallahu alayhi wasallama yabagamba ati hadhihi zawjatu nabi sallallahu alayhi wasallam ndo banange mukyala wa Nabi fa idha rafa'tum na'shaha bumustula na'sh ko bamutuza katanda ko bamusitulidde bumuwa mukasitudde fala azuha fala tuza'zi'uha wala tuzalziluha warfaqu kugamba temujinyenya temujiyugume kugamba musitule etali ya kitiibwa mugisitule bulungi mukwatibwe ekisa mugitwale mu mbeera eya mpola mpola kitegeeza ono mukyala wa Nabi abadde wa kitiibwa mu bulamu ne baba afudde tulina okusiga nga tukyamuwa ekitiibwa Imamu omukuba Hafidh Ibn Hajar ayina ekitabo kibakiyita Fathul Bari bweyogera ku hadithu yagamba yustafadu min hadha alhadith anna hurmata almu'min ba'da mawtihi baqiya kama kanat fi hayatihi tukijjamu ekyo nti omusiraamu ekitiibwa kye asigala akyakirinanga afudde nga bw'abadde akirinanga mulamu naleta hadithi Sheikh Ibn Hajar bwemalo kogesega nagamba era wa fihi hadith kuliko hadithi biyagamba sallallahu alayhi wasallama kathru azmi almu'min mayitan kakasrihi hayyan okumenya egumba lyomukkiriza nga mufu dibango kulimenya nga mulamu byonna byenkana hadithi eri mu sunani Abi Dawud Ibn Majah omukubagamba nti tufuye Imamu Ibn Hibban rahimahullah Allah musasire kati kumbeera eyo obujulizi obwo abaddu ba Allah kikulaga nti ekikolo ekiriwo oba embeera esooka gye tulina okutegeera nti kiri haramu okuziikula zikabuli era tetuva ku ekyo okujjako olw'embeera senti kabuli kifudde kirina kifudde kyakuzanyuma buli ayagala agenda aziikule ateeke wanakole la ekisooka gye tutegeera nti omuntu tamala gazanyirwako bw'atyo wabula kisobola okukkirizibwa kisobola okubaawo ne tuziikula kabuli mu mbeera ez'enjawulo tuyinza okiteekulamu emiteeko ng'ebiri esooka okubeera nti tuziikula kabuli nga ne tugenda gikyusa giteeka mu kifo kiri egenda sigalawo naye nga tugiziikula olw'ebirimu bye twagala okujjamu waliwo embeera etwalirizza nga tugenda kujjamu omuntu ono oba oluusi ebbanga liyinza okuba ddene nga tugenda kujjamu ebisigalira bye mu mbeera eno muyinza okuba nga oli afudde ne mwerabira mu kabuli sente oba ekintu kyonna ekyomugaso ebintu bye mukozesezza mu kusima biyinza okuba bisigaddeyo oba kyonna kye muyinza okwerabirayo mu mbeera eyo mukkirizibwa okubeera nti muziikula ne mubijjayo ne muddamu ne mugiziika kyatteeka ne muddamu ne mugiziika bulungi Imamu Ibn Qudama al-Maqdisi ayina ekitabo kiba kiyita al-Mughni yagamba nti wa in waqa'a fil qabri ma lahu qima nubisha wa ukhrija senga mu kabuli mugwamu ekintu mubeeramu ekintu ekirina value ekintu ekikulu kabuli eyeziikulwa ne kijjibwamu ene Imamu Ahmed kala Ahmad nagamba Imamu Ahmed idha nasiya al-huffar nishatahu fil qabri jaza an yumbasha anha nagamba nti senga mu kabuli omuntu agisima yeerabiramu ebikola bino yabiramu ng'ekitiiyo oba ebirala kikkirizibwa okugisima ne mubijjamu emmala ne mugizzaawo bulungi kati kitegeeza mu kabuli singa mubaamu ekintu nga kirina qiima si buli kimu kyebeerabiddemu tugisima ne bwe kiba nga kintu ssente oba ebintu ebyobugagga abantu bye baali gasibbwamu byetayizaga nti tubireke biziikibwe buziikibwa eziikulwa ne tubizzaamu mu kabuli eno ne tubijjamu ne tuddawo ne tugiziika bulungi nnyo abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala ab'ebitiibwa era ku ekyo oyongerako embeera omuntu wayinza okuwalirizibwa leero bitera okugwawoko nga baagala obujulizi obumala gundi yatemyeko omukono gw'omuntu ono gwe baaziise naye nga yeegaana tuyinza okugamba nti ne tugisiikula gundi ne tulabya ddala obujulizi butuufu kyakolebwa bwe kiti
oba oyinza obbeera olera ebintu bitera oggwawo ne baagala okukakasa omwana ono kituufu abadde wa muntu gundi baagala oba kumuggyako omusaayi. Mu mbeera eyo bwe tuba nti omusawo mwesigwa siraamu nga thika kyayogera kitwagala okujuzuula obujulizi okugyawo enkayagana wakati w'abaana abalamu tuyinza okukikola, naye mu mbeera nga embeera zonna zigaanye tulemereddwa ate enkayana zigenda kuba z'amaanyi mu bantu bano, amanyi bagamba mu mbeera eyo nayo tusobola okukkirizibwa ne tugiziikula ne tuggyayo omuntu ono ne tumala ne tugizzaawo bulungi, kyatteeka yajibu okuba ntugizzaawo bulungi nga bwe yeebadde. Embeera endala kati ngono kyagamba muganda ffe kyabuuziza ne tuggyawo kabuli ne tuggyawo ebisigalira by'omuntu ono oba omuntu ono ne tumuteeka mu kifo ekirala. Embeera eyo nayo ekkirizibwa mu mbeera ez'enjawulo, si buli kiri open nti buli ayagala aziikule bamuteeke walala la, kuba kiyinza oyitirira ne balowooza nti oli osanga wali baagala kuzimba kasaawe kuzanyirawo kapiira nti nabo bajja kuziikulawo bateeke walala la, si kigazibwa ekyo, wabula mu mbeera ez'enjawulo senga embeera eyo tulaba obulungi nga buno bunadde eri omufu oba obulungi nga bujja kudda eri abantu society nga yo, kisobola okuba tuziikula omufu ono ne tumuteeka mu kifo ekirala. Ekyokulabirako, omufu ayinza okuba nga waali majira linnajasa, kifo kiyitamu obukyafu mwe bamutadde, bikyafu biyitawo wantu si walungi. Ekifo ekyo tusobola okuga nti muntu ono nga bwali nti omusiraamu abeera wa kitiibwa, tumuggyawo ne tumuteeka mu kifo ekirala. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ina ekitabo kita Majmuu' al-Fatawa yagamba la yunbashu al-mayyit min qabrihi illa li haja mithlu an yakuna al-madfanu al-awwal fihi ma yu'dhi fayunqalu ila ghayrihi kama naqala ba'd as-sahaba fi mithli dhalika. Senga tulaba yagamba tetusima kabuli ya muntu mujjamu okujjako olw'okumere ey'obwewaze nga tuwalirizibwa okukikola. N'agamba ekyokulabirako omuntu waziikiddwa wayinza okuba nga waliwo ebintu ebiyinza okunyiiza omufu ono, tumuggyawo ne tumuteeka ewantu ewalungi nga tula waliwo ebikyafu ebiyitawo n'embeera endala tumuggyawo ne tumuteeka mu kifo ekirala ekirungi ekitebenkevu kuba omuntu ono akyalina ekitiibwa kye. N'agamba nga bola abasahaba abamu abakikolako ngani Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma baziika taata we. Imam al-Bukhari yabireeta babu hal yukhraju min al-qabri wal lahdi li'illa. Omuliro gwereeta Imam al-Bukhari tusobola okujja omuntu mu kaburi lahadi ke kalimu tumuyingiza wansi wasemba tusobola okumuggyayo olw'ensonga. N'aleeta hadithi ya Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma taata we bwe yatuuka okufa yamuyita nga naatera okufa nga bagenda mu lutalo, n'amugamba nti ndaba nga nnyinza okufiira mu lutalo, naye n'agamba bwe manga afudde kyenkulaamira ebbanja yange lyonna lyonna okuba nti olisasula era wastawsi bi ikhwatika khairan, kulaamira ne bannyoko bano kubanga Jaberi yalina bannyinaabe bangi nga ye mulenzi alimu radiyallahu anhu, n'amulamira obbalabirira obulungi taata we. Naye yagenda mu lutalo n'afiira ekyafo ekiwanvu kigazi bwe bamuziika balina gwe bamuziika naye. Naye Jaber ebiseera biyitawo wayita emyezi nga 6 yagenda omutima gwe ng'alaba tegutebenkedde taata we engeri gye yaziikibwamu, n'agenda n'amuggyayo n'amusanga nga bwe yali nga takyukangako emyezi gino 6 nga bwe yaziikibwa nga bw'akyafaanana ng'alinga gwe baataddeyo eggulo. N'amuggyawo n'amuteeka mu kifo ekirala. Kikulaga nti nekino basahaba bakikolako. Olaba nti ekifo omuntu waziikibbwa si kirungi, sobola okumuggyawo ne tumuteeka mu kifo ekirala. Embeera endala ayinza okubanga omuntu ettaka lyaziikibbwamu liriko enkayagana, balinyaze bunyazi, kugamba ettaka ng'eryo liriko akavuyo, muntu ono omukkiriza tumuggyayo. Kuba bayinza okujja ne bakoleramu ebiri, tumuggyawo ne tumuteeka mu kifo kye tulaba nti kirungi. Oba kiyinza okubanga ekifo kino omuntu ono kyalimu society yali kyetaaze nnyo, twagala gazi ya muzikiti, mu mbeera ezifaanako bwe zityo tujjawo kabuli eno ne tugiteeka oba mayiti omuntu ono ne tumuziikulawo ne tumuteeka mu kifo ekirala. Wabanga baddayo yakagenda oba ne bwegaba gafuuse emagumba remains ze zino tuzikuŋŋaanya ne tuziteeka mu kifo ekirala.
Nabi sallallahu alayhi wasallam mchafo tukimanyi bwabati yakatuuka Madina hadith elimu Bukhari ne Muslim ifa Anas bin Malik chafo chiwanvu kiso eyo oba chafa echo sallallahu alayhi wasallam yagalo kuzima muzikiti bwe yatuuka ku kifo wagenda okuzimba waliwo Banu Najjari kikecho bali bakulira ekifo ekyo abo bava mu kikecho Banu Najjari bukubukojja wa Nabi sallallahu alayhi wasallam nabi yaita n'abagamba nti taminuni bihaitikum n'abagamba wano mugenda kuunguza munnamulire mugenda kuunguzaawo kyenkana ki ne bamugamba nti wallahi la natlubu thamana illa ila Allahi ta'ala empeera oba sente tetwagala oli wabula tuzaagala eri Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alayhi wasallama abantu bano ne bamuwa ekifo kino kiki yakola. Nabi sallallahu alayhi wasallama yalagira quburu almushrikina mwalimu kaburi z'abashiriku mwalimu kugamba ebizimbe oba bibazimba mwalimu emiti gy'entende bino Nabi sallallahu alayhi wasallama yalagira kaburi fanushibat ne bazikulawo ne baseka mu bifo ebirala ne balagira n'ebyalimu byonna ebitutu bibali ebiyumba ne babitereeza bulungi nnyo ne batereezaawo n'emitende gino gyalimu negyo ne bagitemamu ne bazimbawo omuzikiti ne baguzimba mu kifo ekyo. Kati kitegeeza zino kaburi bazijjawo ne baziteeka mu kifo ekirala ekyo. Imam Ibn Hajar alina faida gy'ajjamu oba ekyokuyiga ky'ajjamu nti senga abantu abaddewo kaburi oba z'abashiriku ne muzijjawo tekigaana okubeera nti muteekawo omuzikiti. Kati mu mbeera ebyo tulaba nti tuwalirizibwa ekifo abantu bano kye balimu twagala kuteekawo kintu nga muzikiti kugenda kugasa umma tusobola okuzijjawo ne tuziteeka mu kifo ekirala. Era yongerako ku ekyo bannange emizikiti tegibaako kaburi. Bwe tuzuula nti omuzikiti gwo kaburi ekimu ku bibiri kirina ovaawo kubanga Nabi sallama yakolimira abantu bonna mu hadisi ya Aisha hadisi ya Abu Huraira la'natullahi ala al-yahudi wan-nasara Allah yabakolimira ittakhadhu qubura anbiya'ihim wa salihihim masajid batekangawo ki kaburi ne baziikawo abafu ku mizikiti. Kati omuzikiti tegubeera ku kaburi, omuzikiti tegubeera ku kaburi. Bwe tusuula nti omuntu aziikiddwawo ng'omuzikiti gubaddewo omuntu ono aggyibwawo abamanyi ne bagayise nga tuzuula nti omuzikiti guteekebbwawo nga waliwo kaburi tujjawo omuzikiti kitegeeza nti ekisembyeyo ku bibiri kivaawo ne omuzikiti tegubeera wali kaburi ne kaburi tebeera wali muzikiti ekigaana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kati mufunze ekibuzo nti omuntu tulina embeera ezo tulamenye nga tekiri open nti buli ayagala twagala kukola kino buli omu kaburi tugijjewo tugizela omuntu tulina kye tulina okumanya kisooka nti wa kitiibwa tumuwe ekitiibwa tetuzanyira ku byasigalira bye mu mbeera efaanako tiba ku muntu ono ng'afudde tumuzanyirako nga bwe tuba twagadde ebitiibwa abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Kibuuzo kira muganda waffe abuuza kikkirizibwa okusala obukoowe kikkirizibwa okusala obukoowe abamanyi b'Obusiraamu Allah subhanahu wa ta'ala basaasire baateekululamu enviiri mu ngeri y'okuziggyako n'okuzirekako mu mbeera nga ssatu. Ne bagaa nti waliwo shu'urun jaa al-amru bi izalatiha wa taqsiriha. Waliwo enviiri ng'Obusiraamu eziri ku muntu bwalagira okuziggyako n'ozikendeeza bye bayita sunanul fitra obubumbe bw'omuntu. Omuntu alina obubumbe obulungi ebintu ebyo alina okwerongoosa n'aggyako enviiri ezo mu bifo eby'enjawulo nga sha'ru al-aana ezibeera mu kifo kiri obwereere bw'omuntu ezibeera ku masulubu ezibeera mu armpits enkwawa z'omuntu. Ebifo ebyo Obusiraamu bwalagira oba ne bukubiriza okuba nti omuntu abikendeeza oba abirongoosa okusala ku nviiri ezo. Enviiri ezo zemu ku nviiri eziri ku muntu Obusiraamu bwakkiriza okuziggyako oba kuzikendeeza. Obujulizi buli mu hadiisi ya Aisha radiyallahu anha eri mu Muslim. Hadiisi eri mu Muslim
yeriko kebigambo naye nga kituufu abasinga amanyi bagamba ntuufu nga Imam Muslim bwe yasiima n'agifulumya mu kitabo kye rahimahullah Allah subhanahu wa ta'ala musaasire sallama yagamba 10 min alfitra ebintu 10 bino bya bubumbe bwa muntu omulamu okuba nti abikozesa oba abikola qassu sharib okendeeza amasulubu wa i'fa'u al-lihya okulekako ekirevu n'atakikwatako wasiwaki okusenya wastinshaqi alma'i kibaita istinshaqi alma ekyo kiri ku bwe tufuna wuzu okufeesa amazzi okujja mu kyafu obeera buli mu nnyindo wa qassu al-adfari kendeeza kuki ku njala zaffe wa ghaslu al-barajim bw'omuntu bw'aba yetunuulidde olina olusi ddala abantu oli bw'aba akuliridde emyaka osanga omubiri nga gulina ebitundutundu ebiba byekutte kati oli kiba kirungi obirongoosa n'abiyisaamu amazzi n'abinyiriza n'agamba ekirala natful ibti natfu kuba kusika okussangalo oba okunyuula ibti enkwawa oba armpits enviiri zino ezibeeramu ekya sunna enkola entuufu yonna nno abamu tutera okukozesa bumashini obugirita n'ebifaanakole ekya sunna ayagala enkola ennungi ddala gy'olina okukola kubeera nti okunyuula bukunyuule oba obusika busisi nangalo kiyinza okuba ekizibu mu ntandikwa oli waba tinakikozesa naye ate bw'okimanyiira n'ogenda ng'okikola kituuka nga kyangu nnyo oli bwe kiba kimuzibuwalidde sobola okukozesa amashini naye ng'ekisinga kubeera nti okozesa ki okola mu mbeera efaananako bwetyo bw'oba ng'ogenza okikola otuuka nga kyangu nnyo ate kiyambako n'enviiri zino obutadda kkula mangu wa intiqaasu alma'i ekirala okubeera nti omuntu wa halqul aana tulabye obwereere obwera kubeerere bw'omuntu okubeera nti akola kye nabyo enviiri ezo azijjako abamanyi baalhaqo n'obwereere ku sayidi y'omu maaso ne ku sayidi y'emabega nayo bagiyingirizaako okwo naye byonna biyingira mu mbeera efaananako bwete wa intiqaasu alma ekisembayo intiqaasu alma ekyo kyekyomwenda intiqaasu alma omunyezi wa hadithi yakinyola natulaga ye istinja okwerongoosa ng'omaze ekyetaago abamu bayongerako ku ky'ekkumi n'agamba almadmada kwe kunyumunguza mu kamwa kati ebintu ekitwagaddemu nti ebimu ku nviiri obusiraamu ze bwalagira okuba nti tuzijjako nozikendeeza nobeera omuteeka ogulala nga enviiri zino jaa al-amru bihurumati izalatiha obusiraamu bwagaana okuzijjako mulimu nga sha'ru al-hajib enviiri ezibeera ku bisige era muyingiramu sha'ru al-ahdabi bwe bukoowe amanyi bazingizaamu nga ibn hazm ekyo kibayita muhalla yalaga nti kyebayita annamsu nabbi kiyagala mu hadithi gye tugenda okulaba kyekyo okubeera nti okwata ku nviiri zino eziri wano mu kyenyi n'ayingizaamu nga bwolaba ebisige bino oba obukoowe mutakizibwa nayongerako ne ku ndala nabbi ziyagala sha'ru lihya enviiri ekirevu julizi ku nsonga ezo nabbi sallallahu alaihi wasallam hadithi Abdullah ibn Mas'ud entuufu eri mu Bukhari ne Muslim yagamba nti sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu la'ana Allah yakolimira bano Allah yabakolimira bani alwashimati walmustawshimati abakyala beeyokya neyeyamba ineri ayagala wandyeko olunya lye mu mugongo ebyo babikozesa mu birabo abayaaye neri gye babikozesaamu obusiraamu Nabi sallallahu alaihi nti Allah bwe yabakolimira kyebakola ekikolo ekyo abikola ne gwe babikola bonna Allah yabakolimira yabagoba mu kusaasira kwe wannamiswati wal mutanamiswati kino kyetwagala namiswati yono ajjako enviiri zino oba bukoowe oba ekisige ayinza okukozesa engalo ze n'asikako n'abusikanga ku bisige oba okusalako n'agamba abalala wal mutafallijati kino kiri ku mannyo muwalaba ennaku zino agenda ku mannyo n'agakomola n'agateekamu bugamba emiwaatwa n'agamba sallallahu alaihi wasallam lilhusni ng'ayagala kulaga nti akyaliwo bamulabewo akyali mbooko ekyo bakikozesa ddala abawala oba omukyala ng'akuze okubeera nti alaga nti akyaliwo almughayirati nabbi yagamba abantu abo bakyusa khalqa Allah obutonde bwa Allah subhanahu wa ta'ala ebisige yabibawa okoko yabubawa bo babikyusa ne bateekawo ki
ne bakyusa obutonde bwa Allah ne baagala okuteekawo ebirala. Nabbi yagamba bakyala mu hadisi eno naye ekituufu nkiyingiramu n'abasajja. Lwaki agamba bakyala nti bino biri common nnyo ku bakyala bebaagala ebyokwewunda okwo onoosanga ekisiga akisaze akizize n'akitunuza eno bebasinga okwagala bikwa naye nga n'abasajja mwebali ennaku zino ate mwana wattu kati bangi babikozesa. naye yogera bakyala nti bebasinga okukola omulimu guno naye nga buli yenna akikola ne bwaba musajja kubanga yamaliriza agamba ensonga lwaki yabagaana abantu bano almughayirati li khalqillah bakyusa obutonde bwa Allah sigeza omusajja asobola bukyusa obw'omukyala. ayogera abakyala olwokuba nti basinga nga butula hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud nabbi bwe yagamba nti ya ma'ashara shabab abange mmwe abavubuka man istata'a minkum albaa'a falyatazawwaj. wano yagamba abavubuka nga bakubiriza okuwasa naye n'abakadde bawasa naye olwokuba nti ekisinga okuba komoni nti bavubuka be basinga okubeera ku nsonga eno abayitibwa abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. kati ezo enviiri obusiraamu bwagaana okuzijjako neze ekirevu ze twogedde hadithi Abdullah ibn Umar eri mu Bukhari ne Muslim nabbi yagamba nti khalifu almushrikina mwawukane ku bashiriku mubeere banjawulo abakkiriza nga mugenda okuba banjawulo kuno ku nsi ne ku nkomerero mubeere banjawulo kuba ku nkomerero mugenda kuba banjawulo. Allah gamba nti afanaj'alu almuslimina kalmujrimin naye abagamba bakole ki abagamba nti waffiru liha ebirevu temubikwatako mubireke wahfu ashawaribi amasulubu mugakendeeze. kati ezo zenviiri ez'okubiri obusiraamu ze tulabye ezisooka bwagamba muzikendeeze oba muzijjeko. ez'okubiri ne tugamba nti ate muzikwatako muzireke. ez'okusatu omuteeko gw'okusatu obusiraamu tebwayogera sakata anha nnastu tewaliwo obujulizi bugamba nti muzijjeko oba muzireke. nga bwolaba enviiri ezikula enviiri ezikula ku bisambi oba enviiri ezikula ku ntumbwe enviiri ezikula ku mukono lyanzo sanga enviiri nyingi siramu tebwazoogerako. kati emaze amanyi bayawukana eri abagamba nti atokkirizibwa kubanga bw'ozijjako ojja kuba okyusiza obutonde bwa Allah subhanahu wa ta'ala. nga Ibilisi bwe yagamba Allah bwagitunyumizaako nti yagamba nti wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. abanyamba bagamba tokkirizibwa zijjako naye abanye abasinga ne bagamba nti ezo bubanga obusiraamu bwasirika kitegeeza bwasonyiwa ayagala azijjako ayagala azireka tekirina buzibu. ekigambo ekyamanya abasinga bola Sheikh Ibn Uthaymin obamu ku babadde mu biseera byaffe bino agamba ye kyeyalonda okubeera nti tekirina buzibu waliwo abayagadde enviiri eziri ku bisambi okubeera nti azikola ki azijjako. alina ebigambo byogera majmu alina fatawa gye bayita fatawa almar'a almuslima yakiraga ekyo Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi Allah subhanahu wa ta'ala amusaasire. kati mu mbeera y'abaddu ba Allah omutakkirizibwa kubeera nti ajjako ebisige oba obukoowe takkirizibwa muddu kubeera nti ajjako ebisige oba obukoowe agenda kugamba bantu bali beyakolimira owekitiibwa Muhammadin beyakolira owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala kubanga nabbi yatugamba nti la'ana Allah yakolimira ebisige oba obukoowe biyinza okusukka ekkomo nekiwanvuwa nekituuka n'okuziba amaaso g'omuntu ono. oli nayagala okubusikako oba okubukuunyuulako oba obusalako. abamanyi abasinga mu mbeera bwetuukaawo nga teri nomo efuuse abnomo bagamba tekirina buzibu omukkiriza okubeera nti akijja kuba kati ekyo tekuba kukyusa butonde kivudde ku butonde mambo oba endabika y'omuntu eno erabika bulala etiisa akkirizibwa okubeera nti ajjako akakoowekoyo kano kayinza okuba kagala oba kuziba liiso mbeefaanako nti oba kisige abijjako entunula ye neddawo neerabika bulungi mu mbeera efaananako bwetyo. oba kiyinza okujja ne ku mukyala nekyongereko mukyala najjanga ekirevu kinene kikomeero najja omukyala ng'ayina amasulu kuba kimanyikiddwa ku butonde bw'omukyala taba na kirevu taba amasulu. bamanyi abamu baagala naye ngaekituufu amanyi kye basinga okugamba omukyala talina buzibu okubeera nti ekirevu bwe kiba kizze akijjako kubanga omukyala butonde bwe kimanyikiddwa takuza kirevu bwe kiba kizze akkirizibwa okuba nti akijjako oba amasulubu mu mbeera efaananako bwetyo. naye bano abadesigninga
aba designinga obukowe ebisige obusiraamu tebukirizwa kubeera ntubikwatako kujjako mu mbeera eyo ngolabe bikuze bigenda biri ku mbeera kugambe etakyalabikanga ya bulijjo oba wakati w'ebisige wano nawo oli ayinza okuzaawo enviiri zirabire zivaayo bwezitya embeera erabika etiiseeve etavaayo bulungi okkirizibwawo okubeera nti bijjako omuddu wa Allah subhanahu wa ta'ala wekitiibwa eno Allah byateeko birina emigaso mingi obukowekowe amanyi boogera emigaso mingi bebulina okubeera nti tetwali badde nga tubukwatako abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala ab'ebitiibwa buyabukolagana oluusi n'amaziga okutaasa oba okuyamba obukyafu buno okubeera nti tebugwa mu maaso go n'ebirala bingi bye bulina so tekikkirizibwa kubeera nti bujjako okujjako mu mbeera gye tulabye nti oli kivudde oba kituuse ku mbeera nga buvudde ku mbeera ya bulijjo kubeera nti abukwatako omukkiriza biidhinihi subhanahu wa ta'ala kati embeera eyo nti obukowekowe oba ebisige tetubijjako okujjako mu mbeera nga bivudde ku mbeera yaffe eya bulijjo omuntu olabe nti nulaye oba mambo gikiraga si ya bulijjo n'abeeranga abijjako biidhinihi subhanahu wa ta'ala wallahu ta'ala a'lam kibuzo kyaffe ekirala nga naffe abuuza nabbi ki asinga obulungi nabbi ki asinga obulungi ensonga eno eriko hadithi eri mu kitabo kya Imaamu Tirmidhi rahmatullahi alayhi eva ku sahaba yitibwa Anas bin Malik yagamba wekitiibwa Muhammadin yagamba Anas radiyallahu anhu ma ba'atha Allahu nabiyyan illa hasana alwajh hasana as-sawt wa kana nabiyyukum ahsanuhum wajhan wa ahsanuhum sawtan Allah tayina nabbi gwe yatuma yenna okujjako nga yalina ekyenyinga kirungi eddoboozi nga ddungi Anas radiyallahu anhu nagamba nti nena nabbi wammwe Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yabasinga ekyenyi ekirungi yali abasinga obulungi era yali abasinga eddoboozi eddungi hadithi eyo abamanyi banna hadithi kituufu bagamba nti si ntuufu oba okinulidde ku basajja abagirimu omu ku bamanyi nga Daaraqutni ye yagamba ebiyinza okuba nga bituufu mu bigambo bya Qatada bun Di'ama as-Sadusi ayina kitabo kibayita Ilali Imaamu ono Daaraqutni bwe yalaga ku hadithi eyo naye nga alaga nti si ntuufu ku wekitiibwa Nabi Anas senga eba ntuufu ku Anas tayinza kubyogera ebyo okujjawo ng'abijja ku nabbi sallallahu alayhi wasallam eba eva ku nabbi sallallahu alayhi wasallam naye nga si ntuufu ku Anas radiyallahu anhu naye ekitera okuleeta ekibuuzo kino bantu kwe kutunuulira nabbi bano babiri nabbi Yusufu okubeera nti nabbi yayogera nti Allah yali yamuwa ekitundu ky'obulungi kubanga nabbi Yusufu tekirina kubuusabuusa yali nabbi mulungi olaba ekyafo ky'abakyala bali bwe bamutunuulira qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim bwe bamutunuulira nga bavuddeyo ekyafo ekiwonvu tetujja kigaziya naye bwe bamulaba nga avuddeyo bw'ati bagamba kikino ono si muntu obono kabaka mu nsoma endala bagamba illa malikun karim eno malayika yennyini kubanga abantu tebalabanga ku malayika naye ekintu ekirungi baba bamanyi malayika nga bwolaba ekibi baba bamanyi sheitaani abantu tebagirabangako noli bwalaba ekibi aga nalabye sitaani nalabye sheitaani naye nga tagirabangako kati ne bantu bwe balaba ekirungi agamba nalabye malayika era oli waba ate n'omuntu omulungi agamba alinga malayika kati bwe bayogera abantu bano ku nabbyani Yusufu olw'obulungi Allah subhanahu wa ta'ala bwe yamuwa Imaamu Shawkani yayogera ku aya eyo n'agamba nti nafaina anhu albashariya bagamba nti awo si muntu ne bagali annahu baraza fi suratin qad labisat min aljamali albadi' ma lam ya'had ala ahadin min albashari olw'okuba nti embeera gye yalina obulungi bw'otasuubira muntu yenna kuba nabwo fa innahu alayhi salam qad utiya nisfa alhusni Allah yali yamuwa ekitundu ky'obulungi nga mu hadithi eri mu kitabu kya Imam Muslim bwe yagenda nga ali mu Isra wal Miraji wasala ila samaa'i thalitha nabbi bwe yatuuka ku ggulu mu ggulu eryokusatu
yagamba nti fa idha ana bi Yusuf alayhi salatu wassalam agenda okulaba nti asinkanawo nabi wa Allah Yusuf wa idha huwa qad u'tiya shatra al-husn agenda omulaba nga Allah yamuwa ekitundu ky'obulungi. Atenga butula nabi Yusuf yali mulungi tekigaana kubanga nabi sallallahu alayhi wasallama yali mulungi okumusinga kubanga Allah yamuwa ekitundu ky'obulungi tekitegeeza nti nabi tamusinga. Mu hadithi entuufu nabi sallallahu alayhi wasallama yakakata kuye annahu kana ahsanu annasi wajhan yali omuntu asinga obulungi. Elimu Bukhari ne Muslim Bara bin Azib radiyallahu anhu hadith al-Bukhari ne Muslim entuufu annahu su'ila bamubuza sahaba ono akana wajhu annabi sallallahu alayhi wasallam mithlu sayf ekyencha nabi kyalinga ekitala kuba ekitala kiba kimasamasa nabagamba nti la bal mithlu al-qamar nabagamba ajali mulungi nnyo nga bwolaba omwezi bokufuna engeri gye gwakayakana nili bwe yali ayakayakana wekitibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Imamu Ibn Hajari bwe yali ayogera hadithi nga nyonyola hadithi nabbi ogenda mu ggulu bwe yatuuka fi Yusuf n'agamba nga biba Allah bwe nabbi bwe yalaga nti Allah yali yamuwa ekitundu ky'obulungi. Ayina hadithi gye yaleeta gye twalabye eri eya Tirmidhi ne tukola nti hadithi eyo si ntuufu eraga nti Salama Anas bwe yagambira nti wakana nabiyukum ahsanu nabbi yali asinga bannabbi bonna obulungi n'eddoboozi eddungi n'agamba nti fa ala hadha yuhmalu hadithu al-mi'raj ala anna al-murad ghayru an-nabi sallallahu alayhi wasallam n'agamba nti ekiyinza okubanga yaweebwa ekitundu ky'obulungi naye nga nabbi omuggyeko lekyeza nti kifo ky'obulungi nga ne nabbi mwali kugamba ekitundu ky'obulungi nga ne nabbi omutaddemula agamba nabbi ng'omuggyemu. Imamu Ibn Hajari rahimahullah ye bw'atyo bw'akola ki bw'agamba. Naye bwe tuba tugatta obujulizi obwo nabbi Yusuf Allah yamuwa ekitundu ky'obulungi naye nabbi teyayogera nti Allah yamba kino bwe kino bwe kiti tekitegeeza nti nabbi Yusuf asinga nabbi sallallahu alayhi wasallama kubanga laba tunulyanga nabbi bwe yayogera ku Umar radiyallahu anhu namugamba nti wallazi nafsi biyadi ma laqiyaka ash-shaytanu qattun salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjika namugamba shaytan tayinza kusanga ng'oyita mu kkubo lino okujjawo ng'ekyusa bukyusa nedda neyita mu kkubo eddala okutya kwe yali eriko kwe yali erina eri Umaru radiyallahu anhu shaytan. Kati ate nabbi teyeyogerako shaytan esinga kutyani ekusinga kutya Umar oba esinga kutya nabbi la shakka ne kiri mukubuusabuusa yesinga kutya nabbi sallallahu alayhi wasallam. Kati okwogera Umar tekitegeeza nti nabbi ye temutya nga bwe kitugenda nti okwogera nabbi Yusuf nti alina ekitundu ky'obulungi tekigana kuba nti nabbi alina obulungi bwonna. Watuli wamu amayaba bagamba ensonga eyo teetaaga nnyo okugibbinkira mu ginoonyerezaako ani asinga nabbi ono oba ono olwokuba nti tekirina nnyo mugaso hamwe onaakitegeera ng'oyongeramu ibaada ng'obusiraamu bwo mumbeere amakyevola mbagamba tekirina kola ki naye nga mubufunze bw'otunulira obujulizi obwo nabbi Yusufu yali mulungi naye tekigaana kuba nti nabbi sallallahu alayhi wasallam yalina oti obulungi obwagula kuba nti tewali hadithi zitulaga nti bo bwali bukoma ku kugero kino oba bwalina kitundu oba bwalina mu mbeera efaanako bweti. Eriyo n'abaagamba mu kuvuunula nti yalina shatru al-husn yalina obulungi yalina ekitundu ky'obulungi bagamba ekitundu ky'obulungi ku bulungi bwa nabbi naye ezibula nayo yeetaaga obujulizi obukakafu si nkakafu nnyo mu mbeera efaanako bwetyo naye nga mu mbeera eyo yali mulungi ow'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuba nti nabbi Yusufu tulaga nti yalina ekitundu ky'obulungi tekiraga nti yali asinga ow'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. N'amanyi betulabye abasinga abamu abagamba tekirina nnyo gundi nti okinoonyerezeeko nti bwe naategeera kiringa kibatira okubuuzaako. Abamu bagamba tukireke okubuuza nti baani abasinga obulungi malayika za Allah oba abalongoofu mu baddu abalongoofu abakkiriza mu baddu mu bantu ne malayika za Allah baani abasinga ebbeeyi. Amanyi baatuuka ku masala ago ne bagoogerako ebigambo bingi naye abamu ne bagamba tikirina mugaso hambe okitegeera nti abantu be basinga oba malayika ze zisinga kiki kyogenda okukola oba ogenda ibaada zigenda kweyongera zigenda mu mbeera efaanako bwetyo. Kyekibuuzo kyaffe ekyo biidhinihi subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Mukkirize tukomaawo biidhinihi subhanahu wa ta'ala
tujja kuddamu tujja kwongeraho nga twanukula ebibuuzo byaffe Allah subhanahu wa ta'ala bw'anaaba akkiriza idhinillahi tabaraka wa ta'ala. Tusaba Allah tulongose nniya zaffe tubeere tukola nga tukola emirimu asiime Allah subhanahu wa ta'ala, tukola kubeera tusiimisa baddu na bitonde idhini subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum wa sallallahu ala rasulihi al-amin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.